Abatuze kuchalo jita nabutaka mukasanga tetawunika so basuze kutebucho olwa babya balumje kyalo kyabwe mu kino ekikesezo olwa leero. Mwana kansuubire tebigenda kubanga ebyalu. Bwenyabo, okola ki? Kitonka nze. I just wanted to know what is coming out of your car. Tebagana kebera bita kukwatako. Nzai. Jeba rekosewo. Ngoya gala yakiri deri.